Ekibira Matiri kye kimu ku ebira bya gavumenti ebisinga obunene nga kiri ku yiika z'ettaka ezisoba mu 13,000 wabula ng'ebitundu 3 ku buli 10 abantu babadde baali essenzaako ne batema n'emiti. Kyokka oluvannyuma lw'ekitongole kya NFO okubalagira okuva mu kifo kino, abantu bano nga bakulembeddwamu omuheereza lwa Kaboyo ne bane bawamba omusango mu kkooti enkulu ey'e Fort Portal mu mwaka gwa 2008 eyayimiriza abantu obutaddamu kukolera kintu kyonna mu kibira kino okutuusa ng'ensonga zigonjoddwamu. Wabula oluvannyuma lw'ebyo byonna, ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno, kkooti yasazeewo n'ebawa ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno okubeera nga bavudde ku ttaka lino bawoze nga bava bweru waalyo. Kkooti emu yawaaba ekitongole kya NFO olukusa kigende mu maaso n'okukola emirimu gyakyo naddala okwezzaamu emiti egyali gitemeddwa n'okwerula empenda z'ekibira kino. Wakati mu bantu okuva mu kibira kino balajjanye wabeerewo ekikolebwa. Omubaka wa gavumenti ekyenjojo Isaac Kawonawo agambye nti obuwanguzi buno buvudde kusomesa abantu akabi akali mu kusenga mu bibiramu. Agambye nti baliko ekifo we bagize nga babudamya abantu bano. Akulira ekitongole kya NFM Uganda Michael Mugisa asanyukidde eky'abantu okusa ekitiibwa mu kiragiro kya kkooti. Bagenda mu kkooti naye ntusalamu katugoberere amateeka g'eggwanga. Wano we tuli wokka na jaji yatukako na minister wewe utonde yatukako wano Professor Kamuntu. Ntunyonyola abantu bano amateeka gonna we gali. Ntugamba kale katulinde bya kkooti ne salamu. Muzewe zefanno kutekstan kankich muzakiterero. May God bless disciplined. Mu ngeri y'emu waliwo bank etongoza kaweefube w'okusimba emiti mu disitulikiti y'e Kyegweegwa n'ekigendererwa eky'okukuuma obutonde bw'ensi ssaako okuzzaawo ebibira ebibadde bisaanyeewo. Omukolo ogubadde ku kitebe kya disitulikiti nga gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo. Abakulembeddwamu omu ku bawagizi ba Pulezidenti Museveni Muhammad Sadiq Mayanja alaze obukulu bw'okukuuma obutonde bw'ensi. Genda hamapu y'ensi yonna twajja kutunga abalambuzi abanyakwine businesses ezitali zimu hotels abalimi n'abandi inywenda mwijja kugobora. Adrian Bwani Kabale yakusakidde guli erino Club Kede TV1.